abazani 16 n'abajja okuvuganya ku kirabo ky'omwaka guno era nga wano mu Busoga wona aviireo abazani babiri balambirira omuli Deo Gracious Ojoko wa Bull FC ni Joel Madondo owa Busoga United. Leero tutuukirire ku Joel Madondo ng'ali wale mu kutendekebwa era yeebaza ino abamuyambyeku okutuuka wano. First of all, ndatwala omukisa guno okwebaza Federation Kotani Starting Uganda Premier League Association okutaawa omukisa guno okuba nga ndi omu ku banoonyezi mu liigi. Actually, okuba omu ku bantu bye balonze Kristiano kiba ky'amaanyi gye nninga nze musambi. Joel Madondo akoma nti kino kyatuuseeku kyakumuyambaku okubona ng'ayongera okola ino. Kirungi eri ffe ng'abasambi buli lwoba ku kintu kyonna kyonna ekibaawo n'oba nga bakuselectinga okwongera ku mutindo gwo y'omu ino olina engeri gy'ointuruvingamu era oba musanyufu ni mulokola ino buli lunaku obona nti olina ekintu ky'oyongera ku nikyo oba oli kufunamu. Wabula era ono alina obubaka bw'aweereza balina abakali abato mu myaka nga bazaani ba mupiira. Saba n'abalenzi abato abali kwiddayo emigi gy'emito obutawaamu maanyi kukola ino kuba ekintu sisaawa kuba Kristo kitegeeza kinene gye nti kukola ino. It's all about hard working. Buli lw'oba mukozi ino ofuna kingi. Joel Madondo yali wankizo ino mu ttiimu ya Busoga United season ewere ng'ekayetebwa Kirinya Jinja SS nga yali kwaba abasambi abaasinga mu iwanga. Constant Ali nakusakira ewulire lino Krababa TV Amakonde.